Ngechisanya chapa sente ba LC1 chaka guwako, minister wa government ya zebi tundu HCKirize, Beti Ethel Naluima, alabu abantu bonna abako isebi wandiko, ngaweta kisa stamp za LC1, okuba Mwegendereza kubezo stamp kati zimenya mateka. Dokumente mbutufu wayo kubanga, tuafunye muatwa wakati wa amateka chegagamba ne chichidale chiwo. Chitufu, banda fumekizeshi wabaja tukambe chionti tewali mziva. Na ye wogenda mziva, senge chiwa ni kuchiwa titeke kwa kustamp. Nga stamp ya LC1 yotaka titali wa mateka wakati sangu. Mwana women councils, tulaba chitwale nti, zo women councils zili wa mtufu. So, njia kusaka kwenye mna Uganda kuna mtufu. So, kwa nalika tukwete gilisa, chida jenye so kwa atu kusa ulo kufuna, ukulaba nga dokumentele kuchifuna mtufu. Na mwemba mwemba ngamade mutuma abantu tusoge no tuletere stamp ya LC1 mbanga li nga wachali omu watu ya kuwa sabate tusoge tulabe chite tuinzo kula paka insonge no wetele zibwa. Na ulima agamba nti government ya ndibange kula na balaga javu kubaya liye manyinti ekisanja kino chigenda kugwako nene tateka sente za kulonda kwa ba sente be mombali ya yomwaka jibuvuddeko. Budget ya trillion atano mbibi tujimaze tujitade wani. Kama zise, mwa tulaba wanu katulini ya songezi mze tugani ukuteka kwa sendu, supplementary ya ujivali ita. Nene kasa amagesi kwa nina agarika suruka, mwema hivyo kutuwa la MPs, nilewa teka mchampons, nilewa jia, mba nilewa kwa te embele, bali wa nitu kita kukula na atikala cheta, kisama na fitu, kwego na chuchu kwa nyonyola, tiwani huo wangu, tebeleka, okula na bilioni ya tano mumu inda, nazo sitekuwa mbajetu wanga ziwa kwa sitekuwa msupplementary. Ono, alazobe nyamivu eri governmenti, nga agamba nti liandibanga kubane okuwamba obuyinza bw'abantu obubaweebwa semateeka okwerondera abakulembeze baabwe. Njolo kubanga kundi luli yatambuza bwati ebiliko nange kankitambuze bwiti nedda. Fe tugamba tereza okole ebintu nga birina okubeera aterekera awo okulinnya nga ku bannayuganda ng'obaggyako ekibalina okuba ekibalina okwekolera. Zino ze powers ezoogerwako mu national objectives ze powers ezoogerwako mu Article 176 ya Constitution ya Fenty Uganda ejja kubeera mu kye bayita decentralization. Administrative units, local council 1, local council 2, ze zimu ku ziraga nti obuyinza tebubeera waggulu yokka eno baminisita ne basalawo paliament n'ensalira mu kimu. Ate kansala we Lubaga mu lukiiko lwa KCCA James Mubiru agamba nti sente obuwumbi 5.9 nyingi nnyo oba akalulu kano kakusimbwa mu mugongo. N'ekyokubiri okubanga Electoral Commission ekola budget ya 59 billion zigenda kukola ki? Kubanga bino tebagenda kukola ballot papers. Bino byakusimba muntu mu mugongo. Abantu balina okukitegeera nti LC5 the government esooka. Bw'oba yo underlooking akalulu kaneno nga okwongezayo bwongeza. Ngaate bano abantu betusookerwako then waliwo ekitali kituufu. Ffe tugamba akalulu kalina okubeerawo oba waliwo ssente oba tewali. Ekyetaagisa just awareness of the people. Bantu kubagamba nti mugenda kusimba mugongo. That should be the thing. Si kubanga bateka wembeera mbulo kubanga tewali 59 billion. Alazo bw'ennyamivu nti kigenda kwongera ne ku bumenyi bw'amateeka mu bitundu bw'abantu bagenda kuba tewali agenda kulondoola bantu bapya abazze ku bitundu byabwe. Kubanga tugeza tu avoidinga buno bono bono buvyo tutachikologera kwesanga nga tutasa okufuna bakifesi ababbinga bajja mu bitundu byaffe ngo agenda wa LC1 mpe baluwa nga ekifesi agamba ha. Gutuli LC1 wani. So chigenda kuongeza misango mu bitundu byaffe. Ate bo basente b'ebyalo betwogeddeko nabo batunyumiriza okusomozebwa kwe bayiseemu mu kisanja kino ng'abamu bagamba nti ne sente 12 ezabasuubizibwa bafunako za bitundu. LC bamuwa kagaali bicycle ku mulembe kuno bicycle egenda kuyamba etya kozi okutwala omuntu katika kwa mfetu kumi n'ekiro. Naye akagaali ako osobola okusiba kw'omuntu omutwala ekirungu wali ajjanjabibwabeera mu mbeera mbi akutuka abantu baffe kati tubawa baina amabaluwa na kakati osanze waliwo yakafuluma aweereddwa ebbaluwa naye ng'ebbaluwa tuzibawa naye nga tumanyi tukola nsobi kuba tetukyali mu ki mu ofiisi kati wembasabira bangu yeyanguyeko okulonda kisubira nti okulonda kwaffe ng'ejjekune nti kwa mugongo kutwala ssente nnyingi.